Yanze. Mekubanga muri wano kwa mukiriza munze. Muri wano kwa mwagalensi yamwe muri wano kwa mukiriza munsi yamwe nebisera bya Uganda byo maso. Nanga muri joge mbagamba sagala mukirize mbusobozi bwange. Yaga mukirize mbusobozi bwamwe. Yaga lokweba zenyo bakulembeze banange abali eno mwami Keya. Abagiremeseza embassy ya Uganda yenyini. Embassy ya Uganda eri wano ku making sure muni mu na Uganda abera bulungi. Yes. Embassy ya Uganda eberawo ngekozesa sente ezomuwa omusolo. Muna Uganda ali wano ne muna Uganda ali Uganda. Onaku lwa lero bana Uganda 10 ne 10 basirani de mawanga gubwalabu. Nachadecom detention center emu nga mulimu abawala lukaga. Abana Uganda bibiri na abafirika abalala bonna bonna. Bwenabadde ku kisaawe bankwatidde saa 12. Musawe ze 12 saa 4 nazimaze mu detention. Ewali abaana bonna so nalabye fasani embeera gye muyitamu. Ne twagala okuŋŋaanya ssente tuzeeyo abaana e Uganda. Buli omu yeetaaga emitwalo 80. Singa sho yaffe e Dubai yabaddewo. Singa olunaku lw'enkya ŋŋenda kuddayo n'abaana ekitono nnyo 40. Kyanaku kyalemeseddwa abaana Uganda abakulemberwa Museveni. Abantu abo tebatuwagala Museveni tatuwagala kuba si muna Uganda. Muulidde. Naye siri wano kukaba, siri wano babulira bizibu byaffe. Ndi wano bawasuubi okusookera ddala njagala bakakasa nti bannyinaffe ne baganda baffe abo bagenda kuddayo e Kampala tetugenda kuwummula. Ne concert ze baanemeseza nazo zijja kubeerawo mu bbanga ezitali bya wala. Mire nduru. Nze bagamba nti bannange bye mukola ku social media temubinyooma. Tewenyooma kubanga olina abafollowa 10, 2, 3 bannange muli ba muwendo nnyo. Enwana gye mulwana temulekeraawo. Kigamba nnyo abantu namwe njagala nkibagambe nti buli omu buli kyona omu ku mmwe muli ba muwendo nnyo temulekeraawo. Ensonga lwaki babatiisatiisa, ensonga lwaki baleeta ebiteekateeka ebyo okulimitinga social media kubanga muli effective. Kakati toyogera respect nga nzira ye Kampala njagala okubaleetera essanyu n'okulamusa okuva e Kampala. Era ngenda kuddayo Kampala nga nyina essuubi mbasaba bannange namwe emmere n'essuubi temugwamu ssuubi. Tuli ffena bannange. Okusooka tusobodde okulemesa Museveni ebintu bingi nnyonyonyo bannakyemalira bamalako kubanga ensi eberowooza bali bantu balungi. Ne Museveni tumulabisiza buli wamu. Y'ensonga lwaki iPod yavuddewo e Uganda. Y'ensonga lwaki NIMD yavuddewo e Uganda. Y'ensonga lwaki abantu bangi nnyo be baalangirira ne be bataalangirira balina nati. Abana abantu baagendanga Bulaaya ne babajjanjirira eyo kusendeza omuwa omusolo. Ng'omu ku bo bw'alwala bakwata ennyonyi ya Uganda n'emutwala omuntu omu. Ennyonyi ziri ntebe zitudde tebasobola zisitula ziveeyo zijje zinoona abaana baffe. Ne mwala wa Museveni bw'aba ayagala kuzaala bafuna nnyonyi ya Uganda n'emutwala. So baganda bange temuba ky'amaanyi ensonga lwaki n'amafuta agaffe ge yabadde abbye wagamulemeseza kujagaza. Tagenda gasima bagamba tagenda gasima wano. Kamaliza sizezeka zene bakulembeze bannange kulonda luno kulonda luno ono omukulu bamuyita Remi Ntambi registrar waffe mu Kampala. People power ono ye honorable Kayemba Solo
ajigirira ebukoma sente atenga ye minister webye mizanyo mu government ya Uganda mpya ono emeya wafe oema chindye bamwita ali namba ugai na amani Ndowoza owulira abaganda bange tuli Abu Dhabi. Ono mukulu ow'ekirevu nange simumanyi. Mpadde tulina ez'enjawulo ne tusalawo. Nubian Lee agenda sinkana abalala nange zije sinkana kono mugambe wo baganda bange saba nobuombefu muzikirize ate nsimbule ngende kwataganye ne meeting endala ate nja nzibuge ne kampala banange tubagala nyo nizikanye eksembayo Uganda,